omujulizi Joseph Mukasa balikudde emyezaalo 18 ku kyalo Lusingi mitalamalyanga bazadde b'ennyumba nzitani Kagwaya ebyafo ebiraga nti yakula ne kitaawo muto Mazinga. Bangi abamu bamanyi balowooza nti taata we yali Mazinga, taata omutuufu ye yali njuba eseeta. Omusomesa w'ekijjukizo kya Ssentebale ku ddembe, Maurice Lubega agamba nti Mukasa yasingibwa ewasi Kabaka Mwanga oluvannyuma kitaawe okuboggolera omwami wa Kabaka. Mazinga waaliwo omutaka eyamukyalira naye ng'ayise mmanju, kati kye yava amugamba nti ani oyo ayise mmanju kumbe ng'ate yali mwami wa Kabaka. Kati mu kumunenya na kye yava amugamba nti onenya otya, onenyezza Kabaka olabye Kabaka mu kamwa. N'amugamba nti olina okubeera ng'owaayo omwana mu lubiri lwa Kabaka. Ng'abajulizi abalule Mukasa okujja kw'eddiini tegwamuleka kyekimu nga kisooka kugatta ku busiraamu Mukasirampa we kaganadda bakulisitaayo oti yabantu niigatta ku Katoliki. Bwe baabasomesa eddiini ey'ekikatoliki ne balaba nti eddiini eyo yebasingidde zonna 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 zino zebazze nga bakola ki nga basoma. Lubega agamba nti Mukasa yayagala nnyo eddiini ng'atuuka n'okuwakanya ekiragiro kya Ssekabaka eky'okutta abatandisi b'eddiini ng'agamba nti eddiini tetta. Kati Mukasa bwe yakiwulirako kyeyava agamba Kabaka nti Kabaka ssebo togeza n'otta omuntu oyo kubanga eddiini gye tusomye tugaana okutta. Ayongerako nti kino kyatabula Ssekabaka Mwanga olwo aboozi b'obunyama ne basaba Ssekabaka amutte olw'ekyakoze. Ategeeza nti wadde Ssekabaka yabali n'ekyusa mu ndowooza ye abambowa baali bamazirira okumutta. N'agamba n'okugamba nti ssebo gwe bali ku ddembe kweyagala okumalawo Obwakabaka bwange nga weegasse nabali naye bagende bakole ki bakutte. Ekereziya ejjukira bali ku ddembe yakola ennyo okubunyisa eddiini mu bajuliza bali yatanansi bazekeetango ne linnya lituufu yali kize nga zaaliwo okukyala omulage ebulemeezi kigamba nti nnyabazeketa baali Mukasa zaakuba yali agenze okukyalira mwannyina okulaba embeera mwali nga Maurice Lubega omusomesa ekijjukizo kya Ssentebale ku ddembe bw'alambulula. Erya kisa ery'obuzaale erya Atanansi lye lirye eryebamubatiza ate eryabazeketa yalifuna ng'agenze okukyala mwannyina yafumbirwa. Kigambibwa nti mukwano w'ekalolirwanga yamutwala mu lubiri era olw'enkola ey'emirimu ey'enjawulo wamu n'obuyonjo bye yalina kyawaliza Ssekabaka Mwanga okumuwa obuvunaanyizibwa bw'okulongoosa engoye ze. Nga bayita nti bisasiro ng'adduka bisinde ng'akola ki ng'abiggyawo bw'atyo ne yeewangulira erinnya erya bisasiro naye nga lyava mu buyonjo bwe. Kati ekiseera kyatuuka Kabaka n'alaba obuyonjo bw'omwami oyo ate nga bulungi mu nkola ye ey'emirimu. Kabaka n'amugamba kaakati eyogira ovaayo jangu ogira oyonja ku ngoye zange. Mu lugendo lwabwe olw'okutwala ebyenda mugongo bazeketa kyalumalako oluva lwa mukajja nkubabuuza ku bbo ani ayagala okutuwa mu kifo kino watirwa bali ku ddembe bazeketa kyeyakkiriza. Bwe baatuuka wansi mu Nakivubo kye baava babuuza nti ani ayagala okuttibwa wano bali ku ddembe mukulembeze wamwe we yafiira ko Atanansi tindaba nze njagala okutuuka mangu eri Katonda wange lwaki temunzitira wano. Ndisa ne mutyaba ne Mathias Watu bakusakidde guli eno Lwabukadde TV.